Okay, tu chali ku Uganda lifestyle kwetu sinze emenye kwanga mutugoberera. Walu akabenje akagudde kuleka yabweyo bimana bayimbi ba cream production bafunya accident bade bagenda kuyima bave kayabwe nabagenda kwa kupe music chigaiba mukosa mbabadde mu afide mu conduct omu yo mgaga yenyini nanyi lichintu yabade mu bus eno omukuru Haruna wa cream tugenda muno nyako tulabe what really happened nenga omuntu omya fido nabayimbi abalani bagenda kubisago that is abade bakuba bibandi nabayimbi abato abatambulira mu kintu kino. So kibi nyo ekyo kubanga mwafunya accident mikono jafe aba cream production. So abantu nga ba chemistry nabayimbi abalabi etodde mu kintu ekyo. Tugenda kuzo kongera kumanya what really happening mu lifetime yamwe. Kola Edgar Cliff sali ku Ugandan lifestyle.